Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaniriza ku basebo ne banyabo amanya ne dobozi nze IBRAH Mukasa tuli ku extra digest mugoba nsonga era nga yonna gyosinzira kubanga otulaba nkwanirizzaako akadde kano tuli ne Hajji Muhammadi Kamoga owa Kamoga Property Consultants Limited, the true real estate developers abasangibwa Rubowa ku Kamoga House, that is Entebbe Road. Badiringa mu nsonga z'ettaka okuli okuprocessing ekyapa, okuli okuyamba ettaka lyo okufuna ebiwandiiko ebiryogerako bituufu, bakuyamba ku transfers, bakuyamba okusurveyinga, bakuyamba ku nsonga zonna nga zikwatagana ku ttaka. Weewale abafere bangi nnyo baganda bange abali emitala w'amayanja, abali mu diaspora, abali mu kyombo kya Buwarabu, abali mu maserengeta ga Africa, abali mu Europe, abali mu mambuka ga America, abali mu bitundu ebyenjawulo mbakubira omulanga nti abafere bangi ku Facebook okwo. So okwewala okudda mu doyi noonya omuntu alina office, noonya omuntu ng'akola omulimu gumu ogwo. Naye olinaga nti buloka wa ttaka n'abeera nga ate yataawuluza embuzi ezeetomedde, ate n'abeera yataawuluza abafumbo, yayamba kubagenda ku kwalula abalongo. So twagala nnyo abantu nga balina specialization. Abaakamoga batunuulidde nsonga za ttaka. Hajji, nkwanirizaako ku show. Amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Nsaba obuuze ku balungi abatulaba tutandikiraawo. Mwenna babuuzaako. Musibye mutya. Musibye nti obulamu bugenda bulungi. Amanya nga babagambye the Hajji Muhammadi Kamoga. Zomu kubadde kitaba Kamoga Property Consultants Limited. Company yagula kutunda ettaka. Twegwange ebyenjawulo. Tunda ettaka nga lya byapa, tetulunda bibanja. Ojja mu company yaffe omanya ojja kugula ettaka nga lya kyapa kya Maryland, ojja kifuna kibananye obwenkomeredde. Tetulunda ttaka lyapa byaliizi. Biri wa mbalala tuna byapanga bya Maryland, byapanga kibananye ni wankomeredde. Bakamoga tusanga wano Rubowa, Entebbe tamanyi Entebbe Road wano ku Rubowa, gina mpaka empya, gina mpaka enkadde, unawo osinzidde. Bagambe ngenda Entebbe Road Rubowa Kamoga House. Nja kuleta wano nyi tuli sawa ya lero obusi bwefaanana. Tubatwala mbintu byotategeera ebirala bagamba nti Bakamoga no branch endala. Wano okatuna branch, tetulina branch ndala yonna. Tuli wano Rubowa Kamoga House ojja okujja ensonga zino ezo ezettaka. Bagula ttaka mu kibanja mpola kikiriza tukeragana bwomalayo sente zo tukuwa ekyapa ate mu manyago. So we tuli wano tonule tubega tukuwa ettaka etalina ku bizibu byonna betukoleddeko bakimanyi, betukoleddeko webali. So we tuli wano kuweereza n'owesiimu nsonga ezettaka. Tuvuddeyo ne leero tujja tugabane naawe amagezi mu by'ettaka. Subira tufuna kapeni n'akapapula twatategedde osobola okuddamu n'okiwandiikaawo nobanga osobola okwekkaanya nakyo kubanga bye tubira okwogera wano tetunyumya bunyumya mboozi ya ku stage, twogera ebintu ebituufu ebijja okukuyambako naawe gy'oli yonna byotulabira amagezi getwokuwa gajja kukuyamba kubanga eby'ettaka bino tebisosola, tebiboola, tebibeera mukulu na muto, tebibeera mugagga n'atalina ssente mwenna kibikwatako kubanga ensonga ezitawaanya alina ssente naawe atalina ssente zikwatako. So owuliriza obenga osobola okufuna amagezi ate obeeko n'owootandikira obenga nga toli green nnyo nga tolina kyomanyiiko. Amagezi gano getuli okushenga naawe olunaku olwaliro saba Allah opingemu bino nzo tabitwala na listi fulamu byotwalamu fulamu byoyigamu bana fikituwa amaanyi bantu gye tuyitira message bazifuna nti bisomo gye tubawa mujagala kitubana tufisa kadde ne tujja budde obutuli busy tukati tujje tubaweereze tuddemu ate tusobole okubasomesa baweereza amagezi agataliko okusasulira gonna obunemogo kugula data okufuna information entuufu zino ezettaka inshallah taala. Thank you. Olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga ziri bbiri zetwagala okutunuulira extensively tuze exhausting because tuzze twogera ku bintu bino but okuyiga n'okumanya tebikoma ate era byetaagisibwa at the end of the day. Twagala kutunuulira kye bayita ekiraamo mu lulimi oluzungu kye bayita will.
era still on that very note njagala tutunuulire kye bayita letters of administration. Ebintu bino ebibiri bikwata ku balamu n'abafu. Bwe guli teri mulamu ayinza kutuula mu kidaala wali n'asalako ne bamusomera ekiraamo kye ne bagaba emaali ng'agamba aha okisomye bulungi. Still era teri mulamu gwe bakolera letters of administration. Tuli fena Hajji? Thank you. Hajji, tutandike ne will mu bumpimpi oyinza kunnyonnyola otya bannayuganda abatulaba. Of course ali mu kulaba sheno olwaleero bino byonna gye byetooloolera bwe biti biggukira ku ttaka. Oba ettaka lyonna gye lyetooloolera bwe riti liggukira ku bino ebibiri bye twogerako. Toyina bw'ogenda kwogera ku ttaka nga toyogedde ku kyapa. Toyina bw'oyogera ku kyapa nga toyogedde ku ttaka. Toyina bw'oyogera ku will oba ekiraamo nga toyogedde ku basika oba ku musika oba ku mufu. Toyina bw'oyogera ku letters of administration nga toyogedde ku musika oba emaali y'omugenzi. Mbinyonyodde bulungi Hajji? Tutandike n'ekiraamo. Will. Ekiraamo ekiwandiiko omuntu kyakola nga mulamu n'ateekamu byagala bimukolebweko nga budde mulamu bw'ensi eno kyekiraamo. Ekiraamo ayinza okukola ebiraamo nga bingi naye kyasembyeyo okukola kitutwala ng'ekituufu oba kyenkomeredde. Omuntu akyusa ekiraamo olumala myaka 5 oluvannyuma lwa mwaka sinza waaba ayagadde ekiraamo kikyuse wona w'okyagalidde bateekaga kuwa eddembe okukyusa n'oba akikoze eggulo n'ogamba leero nja kikyusa teryakugaana naye ekisembyeyo okukolebwa tibajja kutwala ng'ekituufu. Ekiraamo ekyo abasinga obungi balina ebiraamo mu mayumba gaabwe n'asawa zino abandaba naye nga si biraamo nga balina amabaluwa. Birina enjawulo? Enjawulo ejja etya? Amabaluwa oli awandiika ye kyayisa ekiraamo naye nga waliwo ebikisse ne kifuuka bbaluwa nga teunakitwala mu kkooti bajja kigoba. Yo kkooti yaga ekiraamo ekijjudde tejja kulowooleza nti wano wali otegeeza kino. Ekiraamo ekyo olina okuteekako ennaku za mwezi date n'okubeera mu kiraamo ekyo kyogenda okukola. Kulina okubeerako amannya g'oyo alaamye oba ne address ye. Kulina okubeerako omukono gwe gw'oyo alaamye. Kulina okubeerako emikono gy'abajulizi abatakka wansi wa 2. Abo abasinga obungi bakolera ensobi. Akola ekiraamo nga kirungi n'ateekako omujulizi omu oba butateekako ejja kuba efuuse ebbaluwa tejja kubeera kiraamo. Ejja kuba ekiraamo nga kirungi ogenda teekako ennaku za mwezi ko tejja kigoba. So kulina okubeerako ennaku z'omwezi, kulina okubeerako amannya g'oyo alaamye, kulina okubeerako omukono gwe signature ye, kulina okubeerako abajulizi abatakka wansi wa 2. Bino ebirala okuteekamu properties zalese, okuteekako abaana balese, ebyo kwanguyiza bano b'okoze eki. Naye ebiri ebisooka ebyenyedde ebisooka bebikulu ennyo signature erina okubeerako. Kulina okubeerako akiraami ne address ye, kulina okubeerako ennaku z'omwezi. Ennaku z'omwezi kiyamba ki? Noli amanya bwe bakikolera. Bibanga biringa 8 batunda ennaku za mwezi gye kizazembye okukola bajja okugenderako. So ekiraamo ekyo kitwale omuntu amanyi okuwandiika ekiraamo ekyo oluwadde kukikola mulimu nalwo oyagadde. Wow, that is good. Oluwaddembe oba oli Muganda kikole mu Luganda otegeera, oba oli Munyankole kikole mu Nyankole, oba oli Musoga kikole mu Lusoga, oba oli mu Lugisu kikole mu Lugisu. Oli mu nalwo oyagadde mukikolera. Banga unakireeta eno mu kkooti bo bajja kitwala bakivungise. Bajja bakivunule mu Luzungu. Okuvungisa kirala. Mu kkooti bajja kitwala bakinterpreting bakivunule. Kibeere mu kkooti jakkiriza ekyo kiri mu Luzungu. Bw'oba osobola okukola ekiri mu Luzungu oba oyambye nnyo. Naye bwe tosobola kukola kiri mu Luzungu teweeraliikirira. Genda okole mu lulimi lw'otegeera. Banga bino ebigambo by'ogenda okuwandiika bajja kubisomera abo abafamire yo. Nga bakwotinga kye wawandiika. Abafamire yo nga bamanyi Lugisu kikole mu Lugisu. Nga bamasaaba nga mukwano gwange mukwasi. Bajja kibasomera mu Lugisu lwabwe bategeere bulungi. Kiraamo kino kiyamba ki? Kiyamba gwasi agenze ne bano boolese.
omuntu bambula mu bwensi eno tulina wakati mu bulamu tambulira mu kufa ne bwofa tulina abagenzi ba mirundi ebiri tulina omugenzi afudde alamye n'omugenzi afudde talamye omugenzi afudde alamye oyo aba ategese ebintu bye oyaga bitambuzibwe nga budde bulamu bwensi eno omugenzi afudde talamye oyo aba atekedde ensi esalewo nga bweberabye aba balese ku dunia bajja okutuula basalewo banamuziikawa banamukolako mikolo ki bano abasigadde bajja kusalawo nenga ate obo ng'olami bo bajja kuteeka bajja kusoma busomi bateeke butesi mu nkola Hajji tuddeyoko wali ku elements z'ekiraamo otugambye dates ennaku z'omwezi otuwadde address otugambye signature oba omukono babaddewo oba ba witness nga basukka mu babiri amannya go gwakola ekiraamo. Then when it comes to the language olulimi lwonna lukkirizibwa by court lukkirizibwa kati bo aba kooti bajagenda bakivuno mulimu lwa kooti oluzungu bakijja mu native language mu kiwandiikidde. For example oli mugisu gwe mukwasi bakijja mu lugisu bakijja mu lulwo bakiteeka mu luki ne bakizza mu luzungu era nti bamusindise makerere bagenda bakivunule mu school of language gye bali abugwe mu mulimu gwa extra digest mugoba nsonga IBRAH Mukasage manya gange tuli ne Hajji Muhammad Kamoga owa Kamoga Property Consultants Limited Lubowa House Lubowa ku Kamoga House bobo kole kiramo kino kirimu element endala ate enkulu ennyo abasinga gye balekayo abakola ekiraamo nga kirungi mbakikola mpapatatekamu ne beerabira okuteekamu anakissa mu nkola executor ono ye muntu agenda byowandiise bino agenda okubissa mu nkola yagenda okugabanya ebintu ebyo agenda kiteeka mu nkola mukulu nnyo saba omuntu gwe weesiganga mukwano gwo saba omuntu gwe weesiganga ajja kuteeka mu nkola byo nga tajja bikyanga nga bwokwaki nga bobirese nga bajjo biteeka mu nkola oyo executor mukulu kuno kikola nga totaddemu akiteeka mu nkola bajja kisoma nenga balenga tebalinawo maanyi akiteeka mu nkola kubanga totaddemu akiteeka mu ki mu nkola so kati oyo executor akiteeka mu nkola mukulu nnyo okumuteeka mu kiraamo ekyo ayinza okubeera omwanawo ayinza okubeera mukwano gwo. Hajji baani abalina okubeera mu kiraamo nga ba executor to avoid conflict of interest? Wesaamu omuntu gw'owuliriramu emirembe oyinza okuba nga gobadde otambula naye mukwano gwo nga ye nga gojja okuwuliramu emuki emirembe saamu omuntu nga mwesigwa kubanga abasinga obungi bamanyi bateekamu ebiramu bino ate ne babandi babituulira bwoba okola ekiraamo kino kolamu kopi eziwerako kopi nga 3 oba 4 bonna obaweeko ki Allah wabageze n'oba mulamu bwensi eno nga bajja kusobola okuvayo baki bayimirire naawe balete ekiraamo ekyo basomera bobalise kuki ku nsi naye abasinga obungi bw'alaba ekiraamo ekyo n'alabamu byetamusanyusizza bamanyi kituulira oba okwagala okikolamu ennongoosereza naye oba okozemu kopi ez'enjawulo tajja kusobola kukola ki kukyeditinga naye bw'oba ogenda kola ekiraamo ekyo funamu n'amateeka amanyi okuwandiika ki eno buli looyo asobola okuwandiika ekiraamo genda amugaye biki birina okugoberera nga kola ki ye alina galinza okulina okutambulira ng'okiwandiika tokiwandiika na busungu sooka okakkane n'oba ensonga gy'oyogerako nga ya busungu sooka okakkane ogyogere n'oba olina gw'otawadde mwogere nti ono simuwadde otekemu n'ensonga z'olwaki tokola ki tomuwadde Hajji tokola nsobi n'olekayo abaana bono nga tobawadde kijja kutaataganya bana abateeka mu nkola bagambe bana abaana babe ate baddemu ate batawaanye ate mugende mu DNA bajje bisomgaye bwe bityo so making sure nti buli mwana gw'owoleza ku nsi nga wuwo muteeke muki bo bogende no mu byeduniya fa abasiraamu emali yaffe obusiraamu bwagigaba naye twogera ku bana ab'ensi nti bo balaba buli mwana aba kyenkanyi oba mulenzi oba muwala just omusika oba heya asinga ku just 1% katini nnyo katini kasinga ko ki nenga baba benkanankana kitegeeza mwana namwali najjo omulala gw'otatadde mu kiraamo ajja gaba kyenkanyi ne bano nga bw'otadde mu kiraamo so it's better n'oteekamu abo b'omanyi nti baki babo teeka mu kiraamo ebintu ebyo byokka by'omanyi nti bibyo ebyaliko ebibyo nga wabitunda please byesonyiwe tobiteekamu byobadde osobola okufuna tonawe kubifuna tobiteekamu
byaleka ebyo n'obitunda tobiteekamu bw'oteekamu ebintu ebitali bibyo oba olesa akavuyo kangi wano ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno kubanga emisango egisinga okubeera ku poliisi emisango egibeera ku kooti mu family court biva mu ngabana yaki esente ya maali so gwe oba otesitesi n'oleka ekiraamo oba oyambyeko yes nalesa ekiraamo bamu abayinza okukayana ne enkayana yaabwe tefaanana ng'oli atalekedde ddala bali bajja kweyuzanga bye baagala kubanga tebakye bagayidinga naye wano walese ekiraamo kibagayidinga kibakomako bwabanga awaba bamugya ekiraamo nga bamusomera omuganzi yagamba bwati ne bwati so ebintu ebikumenyedde ebbanga gwali eyo ku kyeyo biteeke mu buwandiike olage ani anaafuna ki ani ataafune ki Hajji ekiraamo kino kyateeka nti kirina kubeera nga bakiwandisizza kalaamu ballpoint oba kukitayipinga mu kompyuta ne baprintinga kyonna kikola naye nga ekibasingako obulungi kukitayipinga kubanga kyoba otayipinga ojja sobola okukolamu kopi zoyagalamu kopi nga 4 naye awandise ne ballpen kiyinza okumukalubiriza okuddamu okuwandiika ebiraamo 4 oba 5 n'atakolamu nsobi oba kyetaaga kya kaboni n'ogiteekayo wansi twetaaga oligino oligino gy'olina n'oli nga gy'alina so kiba kirungi n'ogenda wamu n'amateeka n'akutayipingira n'omugamba njagalamu kopi 6 zonna za printing nga ziba zipringidde omulundi gutya gumu naye nawandiika omukono guyinza obumufuuyirira nawandiika ebirayi biki bituufu so genda bakiprintinge at least noli n'oba okiwandiise nakyo tebakigaana naye ngaekisingako obulungi oba okitayipinze ate gobeera ku chances red advantage nti ono oba tojja bakalubiriza nnyo ne handwriting zino esinga obungi abamu bawandiika batakula ye nga oyinza okuwandiika nga muki abasawo basinga okuwandiika obubi ndowooza abasawo bawandika buki awandika nga tebitegeka bulungi naye kati ye nga yabitegeera omusawo naye nga tojja kubitegeera naye wano atayipinze byo buli muntu asobola kubisoma twenzaga nti ono typewriter yatayipinze yadde musawo oba yabadde inginiya byonna biba bifaanagana. Thank you. Yes. Njagala tutunuulire otunnyonnyodde the elements oba ebikola ekiraamo ennaku z'omwezi address omukono signature abajulizi oba witness nga basukkamu babiri amannya go gw'alaama ne boolaamira ne maali gy'olaama egenda mu bantu ab'enjawulo. Oyogedde about olulimi it doesn't matter any language. Court yo role yayo ebeera yaku interpreting from that local language to English. Then ekirala oyogedde ku kyokkola copy ezisukka mu emu to make more copies. Then oyogedde about ku ssaawa y'okuteeka mu nkola oba execution okuteekwa okubaako omuntu nga musaale era n'awandiikibwa mu kiraamo nti omwami Alani Mukwasi okuva Embaale agenda kuteeka ekiraamo kya Masaaba Nicholas mu nkola. Ayinza okubeera omu oba babiri n'abasatu n'abana aza okubeeramu naye nga aba abakulembeddemu abeera Mukwasi then abala ne bagoberera. That is very good. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga IBRAH Mukasage manya gange tuli ne Hajji Muhammad Kamoga owa Kamoga Property Consultants Limited basangibwa ku Kamoga House e Rubowa Ntebe Road ogenda okubanga basanga badiringa mu byattaka badiringa mu nsonga ezikwata ku ttaka okugula n'okutunda okusurveyinga mu Luganda okupunta ettaka okufunira ettaka lino ebiwandiiko ebyenkomeredde njogera ku kyapa okukola transfers n'okukola zilandi search. Oyinza okuba nga oli Bulaaya ng'oyagala bakukolera search ku ttaka abakamoga bajja kikolako bakubulire nti ettaka ly'oyagala okugula liri alaali oba lya mu mukebe teririyo ku ground. Hajji njagala tutunuulire eyo nga tuvuddeyo njagala tutunuulire mpozi nga kati nnyo sekyuta bw'olonda asukka mu omu kimanye obuyinza babwenkanya bw'olonda abantu babiri oba basatu nga bakuteekesa ekiraamo kino mu nkola bonna babeera benkanya obuyinza n'okusalawo. Thank you. Ebitta ekiraamo by'obompa kati ebikola ekiraamo tubitegedde biki ebikitta ne kituuka wali mu maaso g'abakulu b'ekika oba kooti ne bagamba nti
kino kyo kifu okusinziira ku point bula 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 entereka yakyo kinyonyole bulungi Hajji entereka yakyo oli akiteeka bubi ekikwegeza kiryako oludda kitegeeza kiba ne information ng'emisinga nga tebitegerekeka side emu bagirya embalo emu tebiriiwo singa ojja n'agamba nti ekiraamo kifu kiriko ebigambo bitalaba ebyalina okubeera wano nga tebiriiwo ekyo bajja kisazaamu singa ekiraamo byekyogera nga bya bulimba ettaka nga lyaliko ery'omuntu oyo naye nga terikyaliwo tetuyinza kukiremerako gandika ekiraamo kyagambye nga byekyogera tebiriiwo tweta ekiraamo kyo nga tekiriiko mukono gwa mugenzi tetufuddeeyo ate obanga yali amanyi okuwandiika signature obanga aliko ekinkumu ekyo ekinkumu ekola nga signature tugitwala nti omukono gwe niwabanga tamanyi kusoma naye nga ataddeko ekinkumu kye ekinkumu kiwalwa nga signature kiwalwa nti ebyawandiikibwa babimusomeramu era yabikkiriza taddekako ekinkumu kyekyo ekinkumu ekyo kikola nga signature so togamba nti gwe tewasoma tojja kukola kiraamo oteekeddwa okukikola kubanga kiyamba ggwe oba tomanyi kuwandiika ekyo ekinkumu kyoteeseeko eyo bagitwala nga kiraamo kituufu nnyo thumbprint mu luzungu ekinkumu ekyo kikulu nnyo ng'okutta ekinkumu kino n'okiteeka mu bwino oba inki n'omala n'oteeka kuno bwoti era abasinga obungi babadde ng'awo batyawo balowooza byabasoma bokka nze ataasoma n'ateekako biki osotekako ekinkumu kyo kikikkirizibwa bulungi nnyo era ne ku kyapa oba ng'ogula ekyapa nga tomanyi kusayininga oteekako ekinkumu kyo bantu bangi badde nga balemesa ob'oggula ebyapa nga balowooza ebyapa byabasoma byokka byabayinginiya byabadokita byabalooya yagamba ze saasoma n'ateekayo biki nosanga omuntu omu nga alina endagaano 20 talina mu kyapa nakimu ng'ekimutiisa n'awandiika ntya ku kikutransfer ekinkumu kyekyo please bagibalanga signature entuufu ddala. Thank you. Ki ekirala ekitta ekiraamo kino? Gambye entereka yakyo kiba nga kiriko information emisinga wekiba nga tekiriko nnaku za mwezi noba ekiwandiisa atya baba kubajja bati bakikkiriza konkina okubeerako omukono gw'omuntu alaamye signature bwe bateriiko ne baginonya nga tekiriiko awo kijja kuba nga kikifudde. Bino ebirala ogenda ntaddemu abaana bateeka mu kiraamo ekyo aba ayambyeko buyambi kwanguyiza okuteekamu emaali gyalese oyinza giteekamu yonna oyinza obutagiteekamu naye okugiteekamu oba oyanguyiriza buki tekitta kiraamo ekyo naye oba oyanguyiriza bano oba olese ku duniya olese ku nsi okubanguyiriza emirimu gye bagenda okukola ki obutabakalubiriza nnyo bwebuteekamu emaali yonna gyolese nobiwandiika bulungi ono executa aba kiteeka mu nkola ayanguyirwa amanya ettaka liriwo eriti bekunamba eti bekunamba bweti alina watandikira naye kyotaba tobitaddeemu oba ojjamu kalubiriza nnyo tekikitta naye ojjamu kalubiriza so mwanguyize tobeera wattima kuba nti ate bwolese ate oyinza oba kalubiriza so teekamu byonna byolese ebikyali ebibyo ebyakuvaako please tobiteekamu kubanga ojja kuba olese enkayana abasinga obulungi bakayanira ebintu by'abagenzi naye nga bali ku mpewo nga byagenda dda tebikyadda naye nga bo bali mukayana kubanga balowooza mugenzi yayogera kiwandiiko yakireka naye nga yakireka nga kirimu ebirumira oba nga kireka nga kifu so toteekamu bitali bibyo kuleka nkayana kuki ku nsi. Thank you. Yes. Njagala tutunuulire ekiraamo kiggwako. Yes, kiggwako. Expire. Ekiraamo ekyo kiggwako nga bekigaba biweddewo. Okay. Newe kibanga nga byekigaba bikyaliwo kimana emyaka 5 nga kikyali kiramu bakijjonda bakisoma nga kikyali kiramu bulungi naye nga sabi byekigaba biggwawo omulimu gwakyo guba guweddewo kiggwako nga bekigaba biweddewo bweba nga bikyaliwo kiramu kiba kyali kituufu kiba kyawangala ebbanga kasaba byekyogerako nga bikyaliwo. Yes. Tuli ku extra digest mugoba nsonga IBRAH Mukasage manya gange tutunuulira ekiraamo. Bwe tumala okutunuulira ekyokuggwako njagala tutunuulire ani atalina kukola kiraamo ani alina okukola ekiraamo era awo wennyini tuzingiremu ddi ekiraamo lwe kirina okukolebwa. Atalina kukola kiraamo
kasita omuntu obanga nga tategeera bulungi nga tali mu mbeera ze insane yes ne bakikola nga mulalu banga mwakikoledde nga abadde mulalu bajja kigoba nakikola nga oli otegeera bulungi omanyi bigenda mu maaso byowandiika onokubanga nga mwakikoledde toli tebakase under duress tebakase nti kola kino so nakikola nga oli mu mbeera zo otegeera bulungi so tochikola nga ngokakiddwa awo tutunuulira ddi ekiramulo kirina okukolebwa okikole ng'oli mu mbeera zo ng'oli kam oyiteba oyagala kubeerawo ng'okikola okiwandiike okisomemu oba kisomeremu eko omukono nga webali nga tewali omuntu omu akase kubanga bino byogenda okuwandiika bigenda kukosa ggwe bira kukosa maali gyomenyekedde ebbanga naye oba towandiise tegeeza byonna byoli mu kukola omusana geri mu kukwokya bikwokyita bwereere wano boolese ku duniya bagenda kubikaanira babigabane nga tebanaana kubulira mu ttaka kubanga tobagayidinze naye bweboleka ekiraamo kyaba bagayidinga kuki banakuziikawa banakuziika kijjaki bani bweoyagala bakuwerekere osobola obiteeka mu kiraamo so eŋŋenda nebanga kirambikiddwa bulungi naye batowandiise bajja salawo nga balabye so tobeera nagala aligamba nti banasalawo nga banasa nja kuba ngenze babakole bagadde no teekateeka biki naddala nga olina byokoze teeka mu buwandiike yes okay njagala tutunuulire of course akatalekeka ku kiraamo bangi bakola ekiraamo under fear bangi balowooza nti bw'okola ekiraamo oba osemberedde okufa bangi bakola ekiraamo nga balwadde bangi bakola ebiraamo nga wayiseewo ebbanga oba nasurvivinga akabenje nagamba ho mbadde ngenze bangi buli omu alina ensonga alina moment but njagala tutunuulire Hajji omuntu alina kukola kiraamo ng'ali ku myaka emeka era ng'ali mu mbeera ki emyaka 18 ng'olina byolese ebigabagabyo wandiika wakati mu bulamu tambulira mu kufa tebakulimba mbu oba obawandiika ekiraamo ogenda kufa era tebakulimba nti oba tokiwandiise tojja kufa wakati mu bulamu tutambulira mu kufa we live and die that's a fact of life so tewerimbaga nti onakiwandiika ngenda kulaki tobeera anakijangajja ogenda nti nze bagamba owandiika ekiraamo bosembedde kufa naye ate nga abantu era ekisinga obungi tebabiwandiika singa badde babiwandiika nkanaza ne badde ntini 90% bantu bayitako mu kkubo tebalina biraamo 90% noteeka kagwa mu kkubawo nti akiine waka gwe bwoyitawo oyinza okusiba jjaamu newewuunya bagayaala begayaaza nyakikola enkya nyakikola naye kanga nakoze eki namalako omwaka nakwata ogwokubiri so bagayaala bugayaazi so begayaaza nakipostpondinga nyakikola omwaka ogujja naye kanga nakoze eki nga takikoze fa ne kutuukawo ng'okebera mu bakwano bye nga talinawo kimu kyalese so making sure nti at least nti mu bulamu bw'ensi eno kasobeza mu myaka 18 olina byokoze ebintu byo biteeka mu buwandiike teekamu ebyoka byokka ebikuvunanyizibwako byebuwandiika okay that is very good njagala to crossing over tutunulire letters of administration ekiraamo of course tutunulidde the basic information but omuntu wali mu recommendingidde ani okumuyamba okukola ekiraamo ngenda wamu n'amateeka lawyer amanyi ekyokukola ajja kuwandiikira ekiraamo ekituufu era mubuulire tomulimba mu information gyoyagala ateekemu gyaba ateekamu weyagadde okuwa ku bintu byo gwaba ateekamu weyagadde okuwa era tomuteekamu kubanga kyowandiise kyekijja okwogera nga gwe tokyayogera kyoga nti abafu boogera mu biraamu ekiraamo omuntu yafa myaka 3 bakidde bakisoma byonna bikyogera sebanga bikyaliwo kiba kijja kukuyamba so gwe akola ekiraamo
kikole ng'okimanyi weetaasa wekka tolina g'oyamba oyamba wekka kubanga batu weeyambye omusala gugenda kwokya ku mulimu ogwo maze kulimu emyaka 10 obonaabona naye byonna batotikoze kiraamu bagenda biga bangula ng'ebitalinaako buki kubanga baba batwalanga ebimufu buli omu akolaki atwalanga bw'ayagadde teriyamba kuba ku mukono so it's better owandiike oteke mu buwandiike totya nti agenda kuwandika ekiraamo ngenda kufa nedda tugenda kufa era bangi abafudde nga tebabeerese biraamu tebangi abafudde nga beerese so okukola ekiraamo ofa noba tokikoze era ofa so it's better okikola ekiraamo otekewo obuwandiiko obwo bw'okola ekiraamo kino oba tokoze kyakuyisa bivulungi oya kutereka kitereke wabula ekiraamo kino kiba kiyakuyambako oyo omuntu agenda okuweebwa obuvunaanyizibwa mu kooti agenda okugenda mu kooti afune letters administration letters administration ebbaluwa entongole eva mu kooti ko kisinza omugenzi ebintu byalese baba alese obukadde ebintu byabukadde 5 kudda wansi agenda mu kooti zino eza wansi bayita magistrate courts baba alese obukadde 10 n'okwambuka waggulu agenda mu kooti bayita high court eyo wali kooti bazawulamu ebiti ayo kooti ekola ku nsonga za family bayita family court ejjo okugenda ejjo okufuna letters administration ezo kisinziira oba omuntu alese ekiraamo ojja genda bugenzi mu kooti baverifyinga ekiraamo ekyo kiba kituufu balange mu mapapula z'amawulire balange mu mawulire babuuze waliwo awakanya ono okufuna letters administration z'omugenzi baba nti waliwo awakanya bajja genda maaso bakole letters administration ezo then oba ngaluwa abakiwakanya mujja kudda administration general muddeyo batuuze family meetings administration general ayinza okutuuza family meeting ku ofiisi ze Georgia ni house nzo tuza meeting yao obanza kuwe baruwa n'abasindika muddeyo wansi mugende mpaka wakao kao najja kugombolola oba najje makomo genzo mu yali abeera nemutuza meeting yao nemweronda mu baani abene kuira ba administrator tuli ku process ya letters of administration kati oli atalese kiraamu bayita mu process ezo ate bagolo file bateka kama amanyago omugenzi abaana balese bibugaga byalese information nani mujiwayo kasi jina wandike baruwa naita family meeting ayinzo jita mu office ye nemutula mu office yao nemukanyi zao baba tabisobole ayinzo bejja ko nabatwade wakao nemwevurugireyo nemuyombereyo nemuyomba nemukanya mu mpapula zo nezo omugenzi mwewale nnyo ennyombo bambuli mwewale nnyo mwetekawe ennyombo mwekalubiza bwekalubiriza office administration yejja kuyagayo okujigondeza tebiri mukayana mukanyiza tiba mukanyiza cyo jogenda na chumba mukyakayana nga muddayo tubula abantu bajogamba ebintu badde babigoba mimaze emyaka 2 bakyabigoba kafuna nga letters administration takali ya mugenzi yafadda ninga delina biwandiiko lwaki kubanga family zibamu enkayana ezo nyingi kali enkayana ezo mwino sokane muzijjawo kali bajja wakao mawale abasindike mudde ku kyalo kyamanero si wanu mutule waka mweronde muki ba administrator maga ko babere kuchiba bakulembere munjo kulondamu omuntu omu 2 3 oba 4 tumujagina mu ndabantu 20 oba mantu 10 mulambere ku baruwe yemu mweronde mube mwesiga babagina obakulembera mu nsonga ezo ozitambuza so kati bagwembo nozemu mujja kuwereza amanyago wadi sajenero jikati bamufuna amanyago mbamunozemu wakao abaweka baita certificate of no objection certificate yako mujogena nako mu court ngamugera kola petition ya court babakolere kapapulako balange mawulire bajo sinzirako okulanga ku mawulire ngalibana ko letters administration letters ekisemba yo dalanga mazo kulanga mawulire obanga twaliwo avuddeyo yenna ugamba nti awakuwakanya akuvuddeyo nya kubaga nti awakanya byembutese mu petition yamwe abo baita wiki binga twaliwa yanokudde basoka baba wachi bakwa letters administration papala bakwa doro papala rubera rumu dukiso okukyusa ebyapa ebana 15 sibiganti buli takali mugenzi yayinako munofuna letters eza takedo mufuna rumu libyeje kwa mu Uganda yonna mpoza afunide mu kote e Kampala zisobola kukola ne kubyapa ebiri embale bicho se byapa ebiri mu land office Bukalasa se byapa ebiri mu land office Masaka bicho byapa ebiri mu Wakiso byonna bichusa kasibanga baruwa jivuje mu high court se baruwa yojo kuyambako estage yona yotekako mucho jokola kufuna certified copies bajjo kwetaga mochi mu court mu land office kuzira bako register of titles yawandise byapa ajakola certified copy nya kugira bako azirabeko babayaga kula ko digono copy ajokutuma jalabeko ajikudizo original yechi yetaga ku file ye certified copies
era ye bojimuwa aja sindika ye abalanda office basindika ye abantu babere mu kooti ba verifying balwa joletete eno ntuufu basintuufu kubanga abakola bitupuli bangi chola bamaye kuzitwalayo nga ntupuli ne bazikuwatirayo bagambye yapate ebite byatambula bakola ebbaluwa enkyamu bazigana and office yazigana kubanga balina system yabwe ezikebera mu kooti jozije dala ntuufu basintuufu so kati process eyo bweto bwetambula ne kati inaku zino bachu yabayongeddemu mu letters of administration mbona utaka kafananyi ko bongolanga mawulire utaka kafananyi ko mugenzi bwe yali afanana ngana nakafananyi ke nakafananyi kagwe ayagala okufuna letters of administration nako ino katekako ensona ne kulaba oba muri ko batano magafuna letters era mujja kwetekayo ufanye babulabe boteke mawulire babulange wiki busy mara kuitawo nga babalanze bati waba wakanya soke mugire mufune letters administration mabege jaita inga tijeta kisa ko bufananyi nega to kwanti bagezako okujjamu abaferi baleka mu bufanyi babuteka bufanyi babwagala obo babutekamu babenga bakarubi ensonga ezo babenga bastimulayininga bajjemu abaferi bazwe abo bokaba tufu. Okay, yes, tuli ku extra digest mugoba nsonga tutunulira letters of administration, tutunulira will kiramo kitulimu kubanga tutunulira akadde kano. Njagala tuddeyoko kati nnyo wali mabega wonyonyoddemuko oyongere okukatiriza mu ggwanga lyonna mu offices zonna office ki egaba letters of administration era otuwe n'ekyokulabirako Kampala esangibwawa? Kooti zonna kooti Kampala gena mu high court family division letters bazigaba wabula ne kooti zonna za high court Masaka nazo bazigaba kooti ezitule Masaka webanga high court jazigaba ogenze mukono high court bajazigaba kooti webanga high court baso zigabirayo bakola ekyo kugondeza ku bantu nti wagenda kutambula ngendo mpanvu olajje ngavudde embale ajje Kampala tena wagenda kusula asule mu hoteli akire ku kooti senda basanya sene nyingi ne bazimutereye embale jabeera mu kooti yembale cost zikoki kadi kooti zigaba obuyinza. Yes, so ogera mu high court bayina kuvira mu kooti letaza division tebazigabira mu nchiko za kika nedda sebo ganti omukulu w'ekika yaganye nedda ejo bazigaba mu high court era oganti afuna ko letaza division mubuuze wagenda mu kooti yawa otunyonyodde institution egaba letters of administration is court. Yes, thank you. Mu kooti mundoomwo ani agaba letters of administration? Judge ayina kuba ku ddaala ki? Judge ataba na ddaala judge. So baseba ne banyabo lwaki tutunulira ebintu bino because family nyingi ziri mu kuyita mu kusoomozebwa kuno bangi nnyo mwolekedde okusoomozebwa kuno bangi nnyo mukyabirimu bangi nnyo mubivuunuse so tugaba this information for free ebeerenga esobola okuyamba osobola okukwata information eno n'owuliriza piece ku piece oba bit by bit minute by minute at the end of the day ebintu bino bwe osobola okubigobako bulungi nnyo teweesuulirayo gwa naggamba. Listen to this program, take your time owulirize nti ne waba ofunye looya ali mu kukolera ebintu bino bw'owuliriza wano comparinga notes za looya okomparinge ne program y'olunaku olwaleero. Tuli fenna tuli ku extra digest mugoba nsonga IBRAH Mukasage manya gange tutunuulira ekiraamo ne letters of administration olunaku olwaleero bintu bikulu by'otasobola kubanga obuusa amaaso. Okay, tuina scenario nga omugenzi abadde n'amaka Kampala Muyenga, Munyonyo, Buziga, Kansanga, Nsambya, Kibuli, anywhere mu kibuga Kampala oba Kampala Kawempe division Nakawa division anywhere naafa n'aleka ennyumba yeeyo ey'oku kibuga era kwabadde awangaalira jakuliza abaana era jabazaalidde. But here comes a scenario ng'omuntu ono afudde alina ettaka oba square mile oba acres 10 plus other assets
mu bitundu katugambe Mbale oba Masaka, Arua oba Gulu oba Mbarara, emaali eno egabibwa etya? 1. Enkiiko zikolebwawa era kooti ki abaana baganda b'omugenzi bannamwandu mwe baddukira okugaba emaali eno eri Masaka oba Eggulu oba Mbale oba Arua oba Lida, naye ng'ate omugenzi afiiridde Kampala gy'alina amaka? Nga bwalabe nti kooti, high court, ebbaluwa gyefulumya yonna ekolayo. So ebbaluwa ebeera emuweereddwa mu high court Kampala ekola ku bintu eby'Eggulu, ekola ku bintu by'Embale, ekola ku bintu by'Emasaka. Kasita bange ebbaluwa gyafunye agifunye mu makono maki matuufu. So ebbaluwa tuweeraliikirira mbate babeera Eggulu naye tujagala tufunye Kampala, ate tujja tugenda tufune n'Eggulu ate ebbaluwa endala ofune ebbaluwa omulundi gumu. Ebbaluwa byonna ebikolako bwe kyokola kiri kimu kufunamu certified copies. Register of titles oba wandise ebyapa oyaga certified copies okaza akola ki? Letters of administration okuzifuna zino tikitegeeza okyusa byapa byokka, kyusa kaadi z'emmotoka, okusaba akasiimo, ogenda okakiraimingayo, baluwa zino yekuyamba. Si kyapa kyokka kyebalira okukola ki? Okukyusizaako olifuna letters. Omuntu ayinza oba abadde mukwano gwo, abadde muganda wo, ali mu magye, ofuna okujja ssente ezo mu magye, okufa akasiimo ke, unafuna letters, bakikubuuza letters of administration ziruwa. Nyo aleka sente ku account mu banka aleka sente ku account okuzijjako ojja data administration and administrator. So data zino bozifuna obo omugenzi bwe kimu kyali badde akola gwafunye data zino so kikola. Azo balina byaguze ettaka nenga tabawadde transfers. Hanyo ofune data zino okuba transfers abantu abo. Azo balina abantu babadde abanja osobola okubabanja nofuna data administration. Si buli omuntu ajja kujja abanje. So kati ebbaluwa eyo ekuli omulimu gw'amaanyi nnyo, si ate si buli muntu afudde nti bamugobera data administration kankiddemu. Si buli mugenzi gwe baziika tebabakola data administration. Lwaki? Eteekamu ssente nnyingi okugigoba. Ate abagigoba omugenzi alina obugagga byalese. Kuliko family nga tebafunanga data administration era nga tebalina kyebazeetaaza kubanga teweeyo byakukyusa. Kubanga estate sente ezigoba ku letters administration ezigoba mu kooti ezipangisa lawyer zina kuva mu estate. So oli obatalese bya bugagga gwatu onomenyeke ote kukwata sente ezo oteke mu letters administration yaki omulimu gwa letters administration kufuna letters oba ebbaluwa eyo entongole kuva mu kooti omulimu gwayo mukulu kugabanya bintu obatalese bintu byagenda kugabanya agenda kufuna yaki. Extra digest mugoba nsonga kwe tuli IBRAH Mukasage Manyaga tuli ne Hajji Muhammad Kamoga. Letters of administration zigwako ne zibeera expired. Kasita bizigayo banga biweddeko nazo ziba ziweddeko. Naye kasita bigaba bibanga bikyaliwo ziba zikyalinamu nnyo zimala n'emyaka 5 letters of administration. Nziba statinga nnene nga bibagaba bikyaliwo. Bibagaba bikyaliwo abaana abamu badde bakyasoma bakyabaweerera so letters ziba zikikyakola. Naye kasita bibanga biweddeyo bizigaba zikomaawo tezina mugaso. Tulinayo scenario nga omuntu yaleka ekiraamo nekitazuulwako mberebezi yonna ate ne wabeerawo embeera wayinza obbaawo embeera etuusa ku bantu kufuna letters of administration nga waliwo ekiraamu nga tekirina buzibu bwonna. Letters of administration omuntu wajalese ekiraamu batalese okufuna mu bintu by'omugenzi nofuna letters of administration. Omuntu kankikuddemu bulungi omuntu abalese ekiraamu oba talese omuntu okukyusa ekyapa ky'omugenzi atafuna letters of administration. Ono alese ekiraamu process eyanguwako osinga ono atalese. So bw'oba ofunye letters of administration ogenda kwanguwako okufuna leti bw'oba olese ekiraamu ojja family ojangwirizaako ofuna letters kubanga ojja kuba wanu olonze ba executor alina kiteeka mu nkola. Ekisinga otawanya abantu mu meeting ezo eza family kulonda abaana bagenda okubeera ku letters of administration. Wono alese ekiraamu abamaze kubeerondera mikwano gye bayagala babeere ku ki ekiraamu kye ku letters of administration. Ekiraamu gye sebeera step okutuuza ku letters of administration. Letters of administration yeegaba ebintu byonna.
kati letters ye ateeka butesi mu nkola afunye letters ateeka butesi mu nkola ekiraamo kino bikigamye nti mugeri mweyika 3 ye yagaba bugabi bangu mugaso gw'okufuna letters ezo kugaba bintu era kimulagira tasi wabafunye letters ezo alisi mu mwaka gumu abenga amazo bigaba era wabatabegayo mu mwaka gumu alino kudda unategeeza kooti nawe bagamba bano mfunyemo bwezi bwe ne bwebuti ngabyeko bino sina kubigaba noteka mu n'ensonga lwaki tobona kubigaba kye kikulemesezza kye bayita inventory obako byokoze n'ebikulemye onategeeza kooti mu bbanga lya mwaka gumu notegeeza kooti nekongera buki obudde nengo ino bakusuubira kwanti mwaka gumu obigaye bikoze eki biweddewo naye obanga tobigabye ng'olina kyebikusoomoozeza kooti gitegeeze naye asinga obungi atafuta letters administration n'agenda n'akola byakoze tadda nayo kati nga bajja bamuchallenginga nti tewakola inventory oyise emyaka 10 yabikola dda nga yalowooza kyeki kyetaagisa nenga kikulu nnyo kooti ebekwadde ebbaluwa okuddayo n'ogibuulira biki byokozeseza ebbaluwa eyo noba nga tulina okugabako challenges kyakutawaanya gitegeezeeko nti wano nkyafunyemu obuzibu nkyabigobako ebintu eby'ettaka si byangu nkyabigobako bakimanye mu buwandiiki nti owaayo omusajja akyagobako bikyamulemeredde nenga agezaako biteke rekodi za kodi zibeere nga mwekiri naye wanaasirika n'obusirisi bw'otu nomala letters emyaka 2 tunakuddayo kubabuulira bajja kuzichalenjinga bazisazeemu bagambe ono gumwawa letters tamanyi kyakuzikozesa ba omulimu gwazo sikuzitereka ntereka wabula kugaba bintu bya mugenzi. Okay. Yes. Kale embeera yeeyo tetugenda kubanga tusukkawo olunaku olwaleero naye before we go njagala tutunuulire omuntu ali eyo ng'ali mu kutulaba akadde kano ng'ali stranded about okuprocessinga letters of administration. Ayinza kuyambibwa atya mwaba akamoga. Point number 2, who qualifies to be an administrator ku estate y'omugenzi yenna? Muntu kikaaki, muntu nabaki qualifying okubeera ku letters of administration? Ayina kuba wa myaka ki? Ayina kuba wa kikula ki? Ayina kuba na relationship ki n'omugenzi nga tuwunzika? Ekibuuzo kibuuza kigazi. Omuntu akulifyinga singa balese ekiraamo omuntu gwaba yalonda nga executor oyo tebali kumuddamu, ayitawo bulambalamba. Bulambalamba ayinza okuba nga omuntu oyo yamulondera yali nga tannaba kuvaako kubanga nga gyali mulamu bulungi nabako ebimusoomooza abo bakyusaamu nti omuntu gwalonze ate omuntu gwakoze ki nobanga omuntu tegwatabuka nga mulamu bulungi omuntu gwaba yeerondedde mu kiraamu yagenda kuki ku bbaluwa. Omuntu abalala bano oba tuwelese kiraamu family meeting network beeronda abo bagenda ku kiraamu asaba weze emyaka 18 tolonda myaka 10 myaka 7 myaka 3 myaka 18 n'okudda waggulu sokubeera ki ayinza okubeera omwana w'omugenzi ayinza okubeera omukyala w'omugenzi ayinza okubeera obba w'omugenzi. So oyo kataba nga alina akakwata kuki ku mugenzi omugenzi kataba nga family etudde bebe eronze ne bateekako ne baba nga bakkiriziganyizza ekisinga okulu mu bya estate consenting nga bakukkiriziganya bebaba nga tebatukkiriziganyizzaako bitawaanya era tebiggwa bumala kukkiriziganya mwenna. So oyo alina okufuna letters nokubanga mumukanyizaako ngaki nga family. Fenga bano Kamoga Photo Consultants tubayambako kuba letters administration ezinzo banga wagobako obanga no bate wagoberako ddala bwa wagobako twakumanya wakoma ku step ki byakutawanya kukomawa sago wakoma utandikira byo wakola tutubiddamu tugenda mugenzi muki mumaso tubulya wakoma otuya file number wakoma ntukebeda dabagobera bituufu mwe balimba ne babagobera empapula nga tebabagobera nga babalimba bulimbi. So tutulaba wakoma oba badde bakoledde bituufu tuwingira mu maaso babadde bakoledde bikyamu netubiddamu byonna from zero paka ufuna letters paka olagera ku kyapa. Yes. Kale tweyanza nnyo tweyanzege tetugenda kubanga tusukkawo olunaku olwaleero luno. Njagala kwebaza tiimu gye tutambula nayo. Njagala kwebaza Idris Lukwago, Daniel Mugoya ne Keith Kanabi nga kwotadde Tone Sennabulya. Njagala kwebaza Hajji Muhammad Kamoga n'aba Kamoga Property Consultants Limited. Akatalekeka
akaterekeka esebo esimu zaffe 00 17 16 yeah 73 baziro 775 500 700 esimu ezo zikubako nzenzi ku nyini tutwale kwa nyambako obo kweza message ku WhatsApp njabwaso okuddamu ntwogerezeganya songa zineze ki ezettaka nikuba kusimu ezo ngo najo kubuuza kyattaka kyokka songa za ttaka please tugata mu nsonga ndala yonna nsonga bya tategedde bulungi kyo kulambula nsonga zettaka nja kuddamu nja kwogereza naawe ufuna amagezi ag'ekikugu songa zettaka inshallah taala so mbebaza nnyo client baffe mwenna abatwagidde over 10 years kuba nti muntu wagidde ntubera nammwe tambula nammwe tujja kuyongera okubaweereza n'obwesimbu songa zino ezettaka sama kama katonda sinkanye bungi ogujja kama katonda abakuumi tuyanze kete tugenda kuba tusuka olunaku olwaleero mbaagaliza birungi byerere assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mubeere bulungi mweraba